Abantu abaranyingira obulamu ku sex nze mbasaasira. Let me be honest with you. I believe in sex. I know it's a beautiful thing. Era nze nkyogerera because that's why oluusi bampita sex therapist. Now the thing is, life is not all about sexual satisfaction. Kubanga at the end of the day, sex womala okugetinga satisfied bote era ojja kutuuka ekiseera ng'omukazi ayagala okuweebwa ng'akaleezi kano akakuyuliza amasuuka anti balina sense, all they need is that. Tekigenda kujjawo kiri ki emotional wanting to be given of a woman. Era ajja kutandika okulaba akalenzi akawunyerera mu nnyumba ye akatalina kye kakola akatalina kye kavaako atandika okufuna ekiyoyoyo yekyo omusajja omulenzi ono ndyako ndi ku ssente ze katonda nsasiddeko ninabantubemitinzeko pavin pavin obabeeramu abamu obabeeramu eyo gy'obeera anti so nfunyeko omukisa bobeeramu bebamu bennyini nfunyeko omukisa okusinkanako abantu nga bakazi nga n'omusajja gwe mmanyi omugagga nga naye amutya financially. True. Nga n'omusajja oyo amanyi talina kyayinza kugulira mukazi oyo musurprisinga. Omugamba nti motoka buli kimu asobola okyetuusaako. Mu sente omusinga. Tuddeko anti su yennyini. Anti su gwe. Gwe wennyini essaawa zino nga weezimbidde ennyumba emuyenga. Tukkiriza oyo inafuna basajja ki? Basudiiru nabo balina abakazi. Anti. I'm not going to get people your level. Sente.